wachitiibwa Mukama wa njagala ozine ng'okitegeeza nti wachitiibwa wachitiibwa Mukama wa bakama wachitiibwa wa muwendo Mukama wa bakama wa muwendo wa muwendo Mukama wa muwendo wa muwendo wa muwendo Mukama wa bakama wa mukwano wa mukwano njagala okulaba abantu nga Yesu abadde wa mukwano gy'oli abadde naffe kabaka wa bakabaka abadde naffe Mukama wa bakama abadde naffe wa buyinza Mukama wa bakama wa buyinza oyo nga bw'alagira tewali asobola kuddamu Mukama wa buyinza wa buyinza wa muwendo Mukama wa bakama wa muwendo wa muwendo Mukama wa muwendo wa muwendo wachitiibwa wachitiibwa Mukama wa bakama wachitiibwa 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 Mukama wa bakama wachitiibwa wachitiibwa wa buyinza wa buyinza Mukama wa bakama wa buyinza wa buyinza wa buyinza Mukama wa bakama wa buyinza wa buyinza erinnya lya Yesu lirina amaanyi haleluya erinnya lya Yesu lirina amaanyi haleluya erinnya lya Yesu lirina amaanyi haleluya erinnya lya Katonda wange lirina amaanyi haleluya erinnya ly'omusajja Yesu lirina amaanyi haleluya erinnya lya Katonda wange lirina amaanyi haleluya lyamponya kansa erinnya lya Yesu haleluya liwonya n'esiriimu erinnya lya Yesu haleluya ligoba n'emisango erinnya lya Yesu haleluya liwonya abamalaaya erinnya lya Yesu haleluya lyagoba n'ekiniga erinnya lya Yesu haleluya erinnya lya Katonda wange siligenda nze haleluya erinnya ly'omusajja Yesu lirina amaanyi haleluya zerekana eyagala olw'okuba erinnya haleluya zerekana eyagala olw'okuba Yesu haleluya erinnya lya Katonda wange lirina amaanyi Haleluya. bannange erinnya lya Yesu siritenda nze Haleluya. eryo erinnya lya Yesu lirina amaanyi haleluya erinnya lya Katonda wange lirina amaanyi haleluya erinnya lya Yesu lirina amaanyi haleluya liwonya ne kansa okumanya likola haleluya lirokodde bamalaaya erinnya lya Yesu haleluya lirokola ababbi erinnya lya Yesu haleluya lirokola abaloge erinnya lya Yesu haleluya erinnya lya Katonda wange siritenda nze haleluya erinnya lya Yesu lyentenda haleluya erinnya lya Yesu lyenyimbira haleluya erinnya lya Katonda wange lirina amaanyi haleluya erinnya ly'omusajja Yesu lirina amaanyi haleluya erinnya ly'omusajja Yesu lirina amaanyi haleluya ligoba n'obwavu erinnya lya Yesu haleluya liwonya n'embalaba erinnya lya Yesu haleluya litema n'emyaka erinnya lya Yesu haleluya yanzigyako obukadde erinnya lya Yesu haleluya abange erinnya lya Yesu haleluya ayagala eyagala erinnya lya Yesu haleluya bangi wandibadde oli mu kufuuwa mmindi kati haleluya wandibadde oli mu loogi kati senga sirinnya lya Yesu haleluya erinnya lya Katonda wange lirina amaanyi haleluya erinnya ly'omusajja Yesu lirina amaanyi haleluya ligoba n'obukadde okumanya likola haleluya litema n'emyaka erinnya lya Yesu haleluya zerekana eyagala olw'okuba erinnya haleluya ne bw'olabanga nninga nsanyuka munda mu nze nyambadde Yesu
Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze musaayi gwa Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebolabanga ngezo kamala munda munze musaayi gwa Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebolabanga ngezo kamala nanazi bw'omusaayi gwa Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebolabanga nyimba ndirinda munda munze musaayi gwa Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze musaayi gwa Yesu. Nebolabanga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu ye mwami wange atandeka kukaaba ekindukiro kyange embo omulwadde mukwano gwange atandeka kusinda. Yesu ye mwami wange atandeka kukaaba ekindukiro kyange embo omulwadde agato kange kenyambala nenkanda musipi gwange gwenesiba nenywera ye mwami wange atandeka kusinda. Yesu ati wange mukwano gwange kabite wange dokita wange mukwano gwange atandeka kusinda ekindukiro kyange ebwemba omulwadde musumba wange mukwano gwange mwami wange kabite wange musuti wange musuti wange mukwano gwange atandeka kusinda ekindukiro kyange ebwemba omulwadde kagato kange kenyambala nenkada kagato kange kenyambala nenkada Yesu kagato kange kenyambala nenkada musipi gwange gwenesiba nenywera ekindukiro kyange ebwemba omulwadde Yesu hati wange ye musumba wange ekindukiro kyange kabite wange ye dokita wange atandeka kukaaba. Alina amani Yesu alina amani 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 oyo alina amani Yesu alina amani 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 oyo tandeka kukaaba alina amani alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani oyo agobana balogo alina amani alina amani mangi alina amani abange alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani oyo asinga n'emisambwa alina amani alina amani Yesu alina amani abange alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani Yesu asinga ne kawula alina amani alina amani mangi alina amani abange alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani Yesu asinga n'ebitambo alina amani alina amani Yesu alina amani abange alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani oyo asinga ne rubale alina amani alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani asinga nabuzana alina amani alina amani mangi alina amani abange alina amani Yesu alina amani alina amani Yesu alina amani oyo alina amani Yesu alina amani alina amani mangi alina amani abange
aina maanyi. Oyo asinga n'abalangi ayina maanyi. Ayina maanyi Yesu ayina maanyi abange. Aina maanyi Yesu aina maanyi. Aina maanyi Yesu aina maanyi. Oyo alina maanyi mangi ayina maanyi. Ayina maanyi mangi ayina maanyi abange. Aina maanyi Yesu aina maanyi. Aina maanyi Yesu aina maanyi. Oyo ayina maanyi Yesu ayina maanyi. Ayina maanyi Yesu ayina maanyi. Aina maanyi Yesu aina maanyi. Aina maanyi Yesu aina maanyi. Awonya ne kansa ayina maanyi. Ayina maanyi Yesu ayina maanyi. Aina maanyi Yesu aina maanyi. Aina maanyi Yesu aina maanyi. Kale njagala omusinzeeko mu bigambo by'obanga ayina amaanyi. Omuyimuse waggulu wa buli mbeera Katonda waffe. Njagala omuwa ekitiibwa kubanga tewali amwenkana. Ye Katonda atajjulukuka. Ye Katonda ateebuuzibwako kintu kyonna. Bw'ayagala okubaako ne kyakola akola kikole. Tugenda musinza omuyimuse waggulu wa buli mbeera. Katonda waffe abaddewo mu buli mbeera. Tatuwaddeyo eri omubi. Abaddewo nga tetulina ayamba. Abaddewo n'atusangula amaziga. Kubanga mwesigwa nnyo gye tuli. Kubanga ye Katonda asinga embeera zonna. Katonda ffe tukusinza nga tukuyimusa waggulu wa buli mbeera. Tukuwa ekitiibwa gwe Katonda atasingika. Tukuwa ekitiibwa gwe Katonda ow'amaanyi. Tukuyimusa gwe Kabaka w'abakabaka Mukama. Oli waggulu wa buli mbeera Mukama. N'emizimu gy'ebiko gisinga amaanyi. Bakatonda b'ensi bonna obasinga amaanyi Mukama. Nabuzaana agulumidde mu bbanga omusinga amaanyi. Osinga amaanyi gonna ag'ekizikiza. Olaba n'emizimu gy'okufa nagyo gisinga amaanyi. Kubanga wagiwangula. Kyetuva tukuyimusa nga tugamba tewali n'omu akwenkana. W'obeera tewali kiyimirira kubanga oli muliro. W'obeera tewali kiwangula kubanga oli nnyondo. Tukuyimusa waggulu wa buli mbeera. Tukuwa ekitiibwa enkya ya leero Katonda waffe. Tukusinza nga tukuyimusa empologoma ya Yuda. Ab'amaanyi bakuyita w'amaanyi Yesu. Ab'obuyinza bakuyita wa buyinza Yesu. Ab'ekitiibwa bakuyita wa kitiibwa Katonda waffe. Nga twesiimye okubanga gwe Katonda w'obulamu bwaffe. Nga twesiimye okubanga gwe Katonda gwe twakkiriza Mukama. Tukuyimusa waggulu wa buli mbeera Yesu. Nga tugamba tewali n'omu akwenkana. Oli Katonda akuba ekkubo we litali. Gwe Katonda eyayawula ennyanja abaana ba Isirayiri ne bayitawo. Omulabe ng'amaze obbazingako. Naye n'okuba ekkubo we litali Mukama. Tukusinza waggulu wa buli mbeera. Tukusinza wansi w'ettaka lino nga baali basinza lubaale. Baali basinza Sitaani. Ffe tuzze okusinza waggulu wa buli mbeera kubanga oli Kabaka w'abakabaka. Osaanidde empologoma ya Yuda. Osaanidde gwe Katonda ow'amaanyi. Osaanidde gwe empologoma ya Yuda. Tukuyimusa Kabaka w'abakabaka. Kubanga tewali n'omu akwenkana. Tewali n'omu akufaanana Yesu. Tukuyimusa gwe maanyi gaffe Mukama. Oli kiddukiro kyaffe Katonda waffe. Oli lwazi lwaffe empologoma ya Yuda. Tukuwa ekitiibwa waggulu wa buli mbeera. Nga tugamba nti osaanidde. Oli mutukuvu oli Katonda ow'amaanyi Mukama. Tukuwa ekitiibwa nga tugamba nti tewali n'omu akwenkana. Tukusinza kubanga erinnya lyo Yesu lirina amaanyi.